Gavumenti yongedde okulinyisa omusolo ku bitamiiza omuli wayini, bbiya ng'enkangaali mu mbalirira y'ensimbi 2018-2019. Wayini akolebwa mu bintu ebirimu mu Uganda asiddwa omusolo gwa bitundu 3/10, so nga wayini akolebwa ebweru w'eggwanga asiddwako omusolo gwa bitundu 8/10. Omusolo ku bbiya yenna akolebwa mu ggwanga gulinyisiddwa okutuuka ku bitundu 3/10. Kyokka kampuni Nairo Breweries esonyiddwa omusolo ku bbiya wa kibuku yenna. Omwenge ogugwa mu ttuluba ery'enkangaali guyite spirits gwongezeddwa omusolo okutuuka ku bitundu 6/10 ery'enkangaali ekolebwa mu bintu ebiva ebweru w'eggwanga ate omusolo gwa bitundu 3/10 ery'enkangaali ekolebwa mu bitundu ebiva wano mu Uganda. Tuyiseeko mu bifo eby'enjawulo omwenge gikutundibwa ne babaako bye batunnyonnyola. Abamu ku batunda omwenge bategeeza nti no kitegeeza kuba guba mulimu ate nga babadde bagezaako okuyiiya ng'abantu basobola okubaawo. Buli bajeti wagamba tebasomye eno bajeti omwaka ogwaggwa era basoma bajeti y'emu. Ngeno ne bongeza omwenge kwegamba balinga baagala otulemesa oba ekibuga tudde mu kyalo omwenge obadde kukendezaako naye abavubukamu otufunira emirimu ngaffe kuba kati muyogera ku nze ne bbaala akalimu kankuuma okuba ngasobola kwenyigira mu bikolwa bikyamu bimenya mateeka naye ate bwe bwongeza kati obonzigyeko kyakkola nze mba ngenda kukola ntyo. Bongeddeko nti omwenge naddala ogwa saketi bagufunako ensimbi ntono nnyo ng'okugwongeza baba basaze ku magoba gaabwe. So ku bino ebintu byaffe bye tukola tekuli magoba, just tufunako, in fact tufunako nusu nga 5/7. Baali badde buba bagenda okufulumya bajeti basooke kwebuuza ku bantu naye nze ngamba baafulumiza bufulumya kyabwe nga bo tebaatunudde kufa abantu ba wansi. Baba nkuba kulembeze mu bitundu omuli bbaala balegeza nti balina buzibu na kwongeza mwenge naddala ogw'obusakire kubanga gwono n'abavubuka nga gubalemesa okukola. Naye nze bwe bongeza ne bongeza omwenge tekinsala kubanga omwenge gwe gusingidde eddala okutwonoonera abaana baffe abavubuka muno. Abaana tebakyayagala kukola, abaana bayonka buveera, babeera n'obuntuntu muno, abaana ne balyoka bateega abantu ekiro ekiro kyonna basibula batigomya abantu. Lwaki mpagira nnyo gavumenti okubanga eyongeza ebiseera ebisinga obungi obuveera na biki? Kubanga obuveera obungi bubeeruseeyo abavubuka ne babunywa abalala ne bafa ne bubaaba emitima. Bano bagamba nti singa ensimbi ze bongeza ku misolo giganyulwa bannayuganda mu kifo ky'okwongera ababaka ba paalamenti emisaala. MP beyongeza musaala, abasawo ne bakaanira omusaala, abasomesa ne bakaanira omusaala, naye nga abantu abakadde abaali mu sisitimu emabega tebayambiddwa. So neza bagavumenti eno eteeke enkola mu mwaka ogujja kino nkibawa nti ebateekewo enkola nti bajja kubeeranga n'endabirwa y'abakadde. Joseph Setimba yakusakidde gwen okulwabukedde TV. Okay, no, I'm going to go find this out.